ekikole kwa okuba ntino ate omuntu bamuze sanga akyali mukomera kocho okumuleta wano wetuli ate ne bamuleta ne bamusigaza mukomera ate bamuleleza so ekyo kyamu tutugenda maso na chikiriza era bana Uganda mwena njagala okubategeeza nti enkole eno gavumenti etandise okugira bana bya okuzo bawo zisiza mukomera ebizira nkola nkyamu nyo si nkola ntuufu eri eggwanga Uganda ekiba yakumya omuliro mu bantu kiswaza abantu bangi abakoze ebikolobero ne tubatunuulira ku noolisi so mu ngeri y'amaanyi enye ey'omuggundu njagala okuvumirira sekuvumirira yenna yakoleddwa ku bobu engeri gye baayisizamu bobu wayini mu gavumenti eno erabikanga egy'okufiira mu buyinza obudde bwonna okusinziira ku bintu nga ebifaanana mu Africa obudde bwonna Uganda efuna enkyukakyuka efaananaku ng'eya Sudan na Algeria olwekyo abatubonyabonya basaana berinde ekintu ekyo ekintu ekirala kye ŋŋenda okwogera ate nga kikulu nnyo kye ŋŋenda okusembyayo okubeera n'abalwanyi ababiri mu Uganda kitwongera amaanyi Bobi Wine ne Besigye buli omu yeetaaga munne kuba dikiteeta ono afaanana nga Museveni tosobola mulwanyisa yekka ebyali mu buyindi mubikyabijjukira bulungi Mahatma Gandhi yakwata ebyokuguguba ate Nehru n'akwata ekya non-alignment nga kiriko n'emmundu ey'okutokota n'olwekyo oluvannyuma lwa byonna basobola okusindiikiriza omuzungu owa Bungereza ne bamuwangula era omu n'alekera omulala n'olwekyo presence y'abapoliticians abari esteemed ababiri mu Uganda kiba kitiibwa kyaffe tuleme kuvumaŋŋana na kuvumirira muntu yenna ffenna twegatte wamu oluvannyuma tufloatinge a single candidate. Thank you very much. Abantu abalala n'olwekyo tulinda mu ssaawa emu tujja kuba tukitegeera tewali nsonga lwaki kyagulanyi abeera mu kkomera tewali nsonga lwaki abantu abafaana nga ye babeera nga bajonyesebwa etteeka NRM lye yaleeta ne lijjusa nga terinakolako nnaku bbiri lisibya lityo omuntu nti yali wakanya twegamba tuli mu mbeera ey'obulabe obaolyawo nga abaali badde balowoozebwa kati tebatuwooleza kikyamu naye kiriwo olwaleero sigamba nti emmotoka z'ababuze oba Bobi Wine baali tebasobola kuleeta wano kyabaddewo kiri nti okutya kwa rigimu eno kati tekukyali kutya bantu bayinamu oba bakone abaemigira gyagalamba oba omuntu yenna alowooza okuyekera era endowooza empya eriwo nti abayekera abapya abatisa gavumenti za Africa n'ezo bannakyemalira bali mu bibuga what I call urban gorillas kakati abayekera bano abapya be bantu abatafunye mu gavumenti za Africa abavubuka abatalina mirimu to even move around if it is about campaign if it is about getting votes if it is about selling himself to people to give him the freedom he is a Ugandan all Ugandans should be free now you hear give them what you say honorable media was told that it was up to 64 years she cannot be a surety she cannot be a substantial surety when we have just recently removed age limit for presidents giving freedom to singa balowooza era bamativu nti omusango ogumuteereddwako tegumuteereddwako mu butuufu n'olwekyo abantu ba Uganda ate abavubuka bonna ate n'abasajja bakulu twagala okulaba nti nno kooti yaffe nti justice egenda kuvaayo n'obwesimbu eramuze omukulu ono amazima n'okwenkanya ekyo ndowooza buli muntu yenna kati akiraba ate ekyayagadde okuggalwa kyekivaayo ekyagendereddwa okulaba nti abantu tebajja wano naye kakati abantu bangi bali ku tivi bala n'olwekyo bamanyi bulungi nti nno ekigendereddwa kwe kubalemesa okubeera wano naye kiri ekiri munda kiba ki kiri munda ki nti abantu bakwe si bamativu
Ekyala nti abantu baagala okulaba enkyukakyuka, baagala okulaba obukulembeze obw'amazima n'obwenkanya. Ekirala nti nno Bobi Wine bangi nnyo, abalina karakita nga iye, abalowooza nga iye bangi nnyo, lwakuba tebafunye nfuyimpisa kubeera wano. Era nze ntowooza nti buli lwe bigenda mu maaso twongera kubanga Bobi Wine n'abalala beeyongera bweyongezi okuzaalibwa era n'okuteeka n'okweteekateeka okulaba nti Uganda yaffe yafuna. Bubaka ki bw'owa abali mu buyinza mu kiseera kino? Abali mu buyinza mu kiseera kino mbagamba nti waliwo ebintu bye tasobola kuziyiza, ebiba bitandise. Kyoza ky'olina okukola kwe kukkiriza n'okusala amagezi amatuufu. Abantu ba Uganda leero baagala okulaba enkyuka ya gavumenti, ate baagala kugiraba kuyita mu kulonda. Era abantu ba Uganda kitegeeza nti nno tebakyakkiriza nti baweereddwa omukisa ogwandibadde gubaweerwa. Ensonga lwaki abantu bavaayo kakati ne people power, kubanga people power kya bulijjo, era concept entuufu nti abantu baagala obuyinza nga obulaba muko, nga buli muko buli mikono gyabwe. Nolwekyo ndowooza kino kigenda mu maaso, kigenda kweyongera, era gavumenti kyandibadde tegezaako okukola okulaba nti tukozesa maanyi.